Okuddamu okulonda omubaka omukyala wa district ya Hoima okusinga kwe kwazaala Asinansi Nyakato, oludda oluvuganya lumaye lusimbe Nakakongo wadde ng'oluvannyuma lwawangula ku mulundi ogwo olw'ekisinde kya People Power ne FDC okwegatta era NRM yabawangula mu kulonda kwa bonna okwa 2021 yamala n'akomawo. Ono y'omu ku babaka abatono ab'oludda oluvuganya abayitamu mu Bunyoro. Ababaka abayita mu kitundu kino kuliko jawabu businge abwoli omubaka wa Masindi Municipality ne Asinansi Nyakato omubaka omukyala wa Hoima City nga bajjira ku kadya FDC. Wabula leero mu kukumanyisa omubakawo tukuletedde omubaka omukyala owa Hoima City Asinansi Nyakato ng'ono wa kibiina kya FDC nga kino kye kisanja kye kisoose wadde nga zaavuganya emirundi egiwera naye ng'abalonzi bamutunuulira kyamuli. Ebyobufuzi abitandikira ku ssettendekero wandejje ng'omuwandiisi w'omukulembeze w'abayizi era wano ekinyegenyege we kimukwatira bwe yamaliriza okusoma n'ayingira ebyobufuzi ebyakaasa mmeeme wabula n'awangulwa. Kyokka agamba ekyaviirako kino abantu be Hoima baali tebalina bwesige mu bibiina ebivuganya gavumenti nga balina endowooza egamba nti bandika ey'obuweereza. Tewabaddewo nnyo okusika emiguwa wakati waffe ng'ababaka abali ku side we position e Bunyoro n'aba MPs abali mu ruling party. Kwa bantu wafe bagambanga nti waliwo propaganda gye bakozesanga nnyo ba NRM nga banoonya kale nti bemulonda w'opozisoni mulindeko pulezidenti agenda abaaleetera wano buweereza. Kyokka oluvannyuma lw'okubabuulira enjiri ey'enkyukakyuka n'okukola ebikolwa ebibatwala mu maaso ono bamusaamu obwesige era ne bamuyira akalulu ng'agamba tebejjusa. Oluguudo lwaffe waliwo church roads ezo na zi-emphasizingako nnyo mu by-election even in the general election. Pulezidenti yali apromising constructing a church roads mu city. Since 2001, natezikola anga kuna itu walitu wakaragira wetu uti. Rukudu itu wazi, yali pati ya once a korodi, baso kani waimezo rukudu, ni watani kila wafi wengini muhedi kota jemfu. Kati, those are some of the signs inti, umuntu, opposition ya wajironda. Government iso ula kule, ibisinga kule, yetandi kozenga, inayoko, mbibo yemu. Wadengo lugendore olw'obuweereza alinga alina walutuusizza wabula atali n'okusomozebwa kungi naddala ku bbeeyi y'amafuta eyeekanamye eggwanga lyonna. Agamba ekisinga okuluma abantu be kwe kubeera nti amafuta gava waabwe naye nabo bagagula ku buseere. Gavumenti bwenateekamu amaani mu refinery price erina okudabulinga times reduce in terms of kuka wansi. Tusubira n'amafuta kubanga tugagulira ku 15,000 kuba kati gagenda kubanga gaffe wano mu ggwanga nga tugajja getugajja tetulina bonda getugayisako kulaba nti katulina nga gavumenti kyetuwekwasa nti kati ebisale ku bonda bingi n'ebirala. Twagadde okumanya engeri gy'akuttemu obuweereza bwe mu bbanga lino lyamaze mu Paalamenti n'atutegeeza nti ensonga z'abantu b'e Bunyoro afubye okuzituusa mu Paalamenti ng'ezimu zikoleddwako wadde nga bingi ebitannaba kukolebwako. Mwezi gumu na constructingako na lobbying emizigiti etaano mu divizoni mu site yaffe eye Hoima bagizimba ne bagimala abantu bagiyingidde bagikola amaanyi nga tese nnyo ku social service ebintu ebingi ebibenefitingako abantu abangi. Wadde ng'ekibiina kya NRM kiringa ekitalina nnyo kye kikoledde bantu b'e Bunyoro kyokka olw'obwavu bagula obutole bw'emmere ne beesanga ng'ekibiina kino kye kisinga ababaka abangi mu kitundu kino. Ng'obudde bwe butuuka ku budde bw'akalulu abantu baffe babatunudda nnyo ekintu ky'essente. Muntu bwamuwa 10 ne bamuwayo 12 awo abivaako gw'ayogera ensonga entuufu ate ng'agiraba ate agiyitamu bulijjo ate akyagiyitamu ajifiringa ajisemuko najiuli obuzito bwayo nga takitegeera tegeerako ow'olukumi amuwadde akookunywa. Wabula alina essuubi nti omuwendo gw'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ku ludda oluwabula gavumenti bakweyongera olw'ebyo byakoledde abantu omuli okutambulira ku mazima n'obuweereza obusaanidde nanti amaanyi agatadde nnyo ku bintu ebigasa abantu okuli enguudo amazzi okubasomesa okwejja mu bwavu n'ebirala. Agamba wakuyimirira n'abantu be okulaba nga bava mu kubonaabona n'okwegobako obwavu. By 2026, the number of bakulembeze at different levels ku mitendere y'enjawulo mu parliament, mu council, ku district, ku city councils genda kubanga eyiyongedde ku mwendo genda kweyongera ku opposition. Lukuma enkola yaffe so far tutunda vote etaka lyolo kuba katuweze oyagala kizibu kya school fees. That is a short term challenge. But long term, etaka lyaffe tulikozese tulirimeko. Tuve ku bantu bulaba ng'omuntu azete mumanyi kyamana tonze taka naye wekuba kuwatibwa naye bamukwate. Kyokka akubiriza abakulembeze ku mitendera egya wansi okuddukiranga mu woofiisi ye okulaba nga bagonjola ebizibu by'abatuuze okusinga okubisirikira ng'abantu babonaabona. Waliwo abakyalinamu ekintu kigamba nze ndiwe NRM kati obanandaba mu woofiisi ya MP nga ali mu position bajja they will mistake me.
to be opposition rules njagala kudefectinga kati ya otubera tubakubiriza ti mulemo kubera ne mumigirizwa ne musirika. Only we can work together is abantu kuleta information yawe bakwatako ebizibu byamwe bemuyitamu kulaba nti tubera ne dowozi limu tulwanirira wamu ne togerera wamu kulaba nti tuyimirako ku lw'abantu baffe. Asinansi Nyakato ye minister w'ekisiikirize ow'ebyobugagga eby'omuttaka ate era ye muwandiisi ku ludda olw'ebyobulamu ku NEC mu kibiina kya FDC. Lindirira ku lw'okubiri olujja nga tukutuusaako Omubaka w'omulala.